ai mukama katonda nga tugenda mu Ramadhani eno enjegere zite ekiro kya lero zisumululwa tusonyiwe abatukola obubi n'abo betukoze obubi kiro kya lero toyitawo tokizwa obutagenda nekikusanga ezigize bazisumulu basibe sitane enjegere tulioke tuyitewo nga tulikaweweevu ebibi byaffe byonna byetukoze tubireke emabega olwo mukama tumusabe ebipya nsabira abanaasobola okusiiba abataasobole ne basiibulula abalala abali ewala abanaaweerezanga abanazaamu abalala amaanyi baimam basheks nights ezo si nyangu naddala kubakadaama abali e Bulaaya ekisiibo kiyina engeri gye kifuukamu sometime unbearable enjala temanyirika nsiirye ebbanga mukama naye we ntuuka mu kisiibo era nfuna ekifu ku saa 8 mpasi kyalaba nga nninda kintu kimu kuŋŋanti wabula eddakiika 2 tusiibulukuke mukama naye nkyesunze siyinza siiba zonna sayizi yange mukama ogiraba senga wampanga yabakasuku nandisiibye ekisiibo kyonna naye eno sayizi erumwa mangu enjala mukama kankoleko kyensobola nsibulule abanaasiiba mbabeezeewo mbajjukize okwewala emize emibi mu saawumu Ramadhan kama katonda gwe w'amaanyi wabula si basiraamu fekka ne baganda baffe ab'eddiini n'enzikiriza endala bakwatireko mirimu gye bawangaalira abanoonya empapula abagenda olinnya ennyonyi abasabira emirimu atuuse eyakatuuka ayaze mukama katonda omuntu yenna asobola okuba mu bakeesa leero n'enkya n'oluddako amiina ya alabulalamiina terugwe saleegenze nze nja kisiibo jalla jalaalu simanyira nga nze ku njala enjala mu kisiibo weziwera saawa 10 mba sikyalaba saagala masimu saagala mpitaayita mba ndi mukasonda nga ninze eyesaawa egwe nsaale nkukwatire ku piraawo naye ampulire allahumma salli.